de emoringi inatume ne ambasada sari. Oluyimba runo lukwata ku mulamwa gwekumu. Naye buli omu ategeera obulamu omuntu w'abatambuliramu. Omukyala oba omwami, mwe oba abaagalana, gye muli yonna bambi akaseera kano. Ng'obulamu bwo bulina we bugenza ate. Oba weetaagira munno, munnaakwetaaga, beera naye, mutuuze, mubuulire kiki ky'alina okukola, ate musanyuse, kubanga tekinyuma munnaye ng'ali stressed up. Akuwasa oba wamufumbirwa, obeere munne, obeere maama, obeere taata, obeere buli kimu mu bulamu bwe. Bagamba nti omusadde omukyala ye oba oli otya, talita. Tasobola kutya kola ki kukwatako. Tukyagenda maaso ne messages zaffe. Oba nno mukugu wa fono gwe tulina mu studio. Tebo sali. Wano ndaba nti disconnect couples abasinga babeera baami nga be balwadde ate abakyala. Kubanga wano na wano nkiraba nti aba n'abantu 3 mu 5 29 baami. Ate omukaaga bakyala. Ekintu kino kiva ku kinti mu abaami. Emwe musinze kwenyigira mu kintu kino. Eky'obulamu okulaga jjaliro obulamu. Omanyi ansaagala kubeera judgmental. Naye ekintu kino kisinziira ndowooza okusingira ddala ku behavior ku mpisa ne kiri so culture ne values ekitwala values abantu na biki bibakkiririzaamu. Weesanga nti abakyala tebatera kubeera n'abantu bangi. Naye mu abaami kinabadde newalaososengagamba saagala tube judgmental. Saagala kujajinga bantu bano. Lwaki tobajajinga? N'ogamba abaami. Nebakirekera awo. Nti abaami babeera ne ba multiple partners. Ate oluusi mwattu ekyewuunyisa nga tebakebezza. Naye ngamba nga omulamwa gwaffe oguli nga guli ku siriimu. Tulina embeera 3 ezituyamba bazita ABC. Oba ozimanyiko kuliko abstinence, kuliko ekirala ngombolira kyobalanga ndina wano nawe being faithful to your partner ne kubeerako use of condom. Ebirabo ebintu ebyo 3 kati wano abaami mbawa amagezi nti beekwate eyokubeera nti babeekwate partners baabwe. Kigamba ekyokozesa akapiira bakireke. Ekireeta obuzibu buli kiba nti tebali faithful nnyo abaami ng'abakyala. Osanga nti abakyala si kyangu nnyo era ne mu cultures ezisinga kiswaza omukyala okuba nti yeggalabanja batyo. Naye ate wesanga culture ezisinga nga kyakitiibwa omwami okubeera nani n'abakyala abangi. So nimbawa amagezi nti Mukama abakwateko basobole okubeera nga babeera faithful n'abakyala ba. Okay, tukyagenda maaso. Naye bw'oba oyagala okumanya ebintu bino ebikwata ku discordant couples, genda mu Google ogugulinge ku The Dilemma of Discordant Couples. Bagenda kuba bakuwa buli kimu ekikwataganye ku kino. Then wagenda okusangira omukyala ono gwe nagambye, omukyala Loozi ye nga bambi mulwadde, omwami we muki, omwami we mulamu, naye yeebuza akola atya kubanga tayagala bambi mukitinga. Tayagala kuwankawanka kulaba balala, ayagala abeere n'omwami we. Naye omwami we amugamba nedda, nakuwa buli kimu ekyewaka sikujuzenga, naye ekyokubeera naawe mukwano nedda. Kangende maaso ne message zaffe zino. Message zonziraba nyingi zikyajja ziri kumu. Ono yenda isabye Moses. Ndayisabye Moses agamba nti omukyala takkiriza kuba Mukama yabadde ng'akyamukwatiddeko. N'olwekyo talina kwesuula mu kinnya ng'alaba.
nsigadde nze ndayisabye Mwazesi e Dubai. Ayo Dubai, mbatumiddeko nnyo namwe. Mwebale kwagala ujala. Mulamwa gwaffe tewagula byogwala siti wiiki tuli ku YouTube. Kwegendako kasitobanga otegedde kiki ky'oyagala tetubula. Tubeerayo ku buli na buli mulamwa. Omuntu ono omwoyogera otya naye ye ndayisabye Mwazesi. Gamba nti omukyala yesula bwesuzi mu kinnya okubeerako ne bbaawe. Ngata tegedde status ye. Njoro ya mwami na Moses simbi nyo na ye nze ngamba bwendi nti bagamba lubale mbera ngane mbiro kota de enseve ku mbera eyo kugwa ku munobu gwi nti ngamire dagala mugende hapo babiri mumanye hapo babiri mstegede mugende babiri manye babiri that is the only way to go iranze sikiriza na muntu agama munenti gendo detail results sizo tugenda mufumo aa muchino mu namba mwino buvanza bwebumu bakwekebera babiri nimanye babiri okay tweyansa nyo sali ndoza omwami omwami sali mu mulide na ye Mr. Sali nebaza nyo ndoza jaba wadde abali eyo mukiwulidde ono musawo mutendeke kyayogerako akitegeera ate na buli kimu kyagambye mukwano kiteeke mu nkola kubanga kyengenda okubanga njagala obunzike nakyo njagala kuteeke mbigere by'omukyalo ono newankubadde oli mwami weteeke mbigere by'omukyalo ono njagala omumbuulireyo akagambo kamu omwami we kaba akola Weteke migerebi ya mchalo ono nti, muli babiri mu kisenge mwika. Bambi ya bigambo tuweba wade, buli kimu tuchiba wade. Echo kola tuchiba gambi. Meseje zizi, nebigambo kozechi, obiba gambi. Na yo mchalo ono, mungambile ngambila bawe, amugambi. Ovacha haba akola jari, okuwanti, amanyanti, mwade, akume obulamu wa mchalo ono. Mwami yo, ngabe nagambe besose nti mbeera si ennungi ennyo era yanaku naye nze nsaba omwami ngambe balina n'abaana babadde bbanga omwami atunule ku bisinga kukwegatta ng'abaana ng'ebintu bingi bye bakoze bonna kubanga abantu mbeera mwene bbanga na bingi bye mukoze abirowoozeeko bagende bonna wa kansula asobole omukansulinga boogere bajja kuvaayo ne solution enaabayamba obulamu bwabwe bonna kubanga omwami oyo yatanga nnyo omukyalo ono naye okimanyi nti wali ate n'abo nga bo tebazaalangayo ku mwana yenna mugamba nti bakozese protection kozese ki bo bakole batya nga talinaayo mwana njagala owunzike obumbewumbe tutere tusiibule amawulire agasanyu eri abo abatannafuna mwana abatannabeera na mwana njalabagamba nti basobola okufuna omwana bwe kiba nti omukyala ye mulwadde tusobola okujja enkwaso ku mwami bantu bakityanya ekintu ekyo nti kiri expensive naye tekiri expensive nnyo bwe kiba nti kikola ku muntu mulwadde namulamu kubanga that is a minor thing bakujja ku enkwaso ne bagi processing ne bagiteeka mu kyalo ate bwe kiba nti omwami ye mulwadde era neera enkwaso bagimugyako ne tujoozaako akawuka kisoboka nebeera kubanga enkwaso tebanaki nakawuka kati ebigeraokoting gyebeerako yebeeramu akawuka kati basobola okukozaako ne bagiteeka ku mukyala wo nemufuna omwana bebi omulungi okay tweyanzisa nnyo sebo tweyanzeege banaye lwaki mba nsukkawo yoba lwaki mba nyongera ku bigambo bye sigenda kwongerako naye nkya ngenda kuba nkomawo ate mbabuulire abantu bano nange nga nze muyinza kukola mutya okuba nga mubeera mu bufumbo bwammwe nga muli basanyufu olunaku lw'enkya mwe ngenda n'okubeera n'endowooza z'abantu
nsaba nsibulire wano nga sinasibula kanebaze benkoze nabo nebaza omukyala ali ku kamera nakatinda Gladys we balenye mukwano kyokola kyamaanyi awamu ne Mahadi Rusiba eri mu control room nga naye yakola kino kimulaga kigenda amaso ate nga nsembyayo producer wange omulungi namwanga Margaret nawe we balenye mukwano sebo ndo tweyanzitsa nyo tweyanzike obo inzo kutumira ku mchalao ne tugenda just ne anzo mukisogo yala twalo mukisogo kutumira mchala Sally Josephine na abana bange ne mama wange nga bona bali mpererwe okay ne mikwano jange nkola najo paragon aba Louise aba Joy aba Kalere Life Saver na babalo nasigalanga gwani Sawa Sally Joseph. Nasi minyo kubana mwale. Okay, but mutule bulungi. Mwira. I can show